kirize kiramuso okuveno jendi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Chikumi katonyeza tane mbuti kizikwenkwaniriza. Chikumu katonyeza munana Masaka, chenda muka katonyeza mukaga Mbalala. Abali kungudi zingirizi furuma Kampala. Akakuba keko. Allah chitiba akabawadde side yeyu. Abange maniriza kumuchiri atabala. Abange mbaniriza mukiri atabala. Kitundu kya kyondo kya bwolo tekinnaterera kakati abantu batandika okwekwata ku bisubi. Abantu batandika okwekwata ku bisubi. Abantu batandika okwekwata ku bisubi baagala olutalo lugwe. Abalala baga nti mwe mwatinkuula olutalo mukiwulire twagala batubabonereze mukakasi ekyo kye mukoza muname kiddamu kukikola. Wanji 10-5 Kampala, 16-8 Masaka, 9-6 Mbalala, Bukedde Fama, Embutikizi. Abali kungude zingirizi furuma Kampala kadde kanongo tadde ku Bukedde Fama Embutikizi. Olinange Sonko Musa, abanywanya bobwango aba boda boda, kibuga ku kibuga, station ku station, nyumba ku nyumba. Katutandikira mu kitundu kya kyondo kya Buwarabu. Amaato agawerera ddala mukaga sofa gega akakubibwa. Amaato agawerera ddala mukaga gega akakubibwa. Gano nga agamu gabadde gatuseka ebyamaguzi, amalala gabadde gatiseko mafuta okusobola kuyita mu kitundu ekya State of Hormuz. Lamanzani wuliriza ensonga bamuzaala ereete manakali musingo. Okusinziira ku mawulire gatongera okubanga tufuna abasajja abayirani bongedde okumyumyula ebyokwerinda mu kitundu ekya State of Hormuz naddala ejje ery'okumazzi. Gavumenti y'eggwanga erya Iran eyongedde okubanga enywezeza batugambye nti amaato 6 sofa ge gaakakubibwa. Nga kino Iran egamba tubadde tujja tubalabula ne tubagamba nti abange kemunaagaza ne muvoola amateeka gaffe n'ebiragiro byaffe lwe mujja okukakasa nti okufumba si kwota. Olunaku waddeko olunaku lwajjo eryatera eggwanga erya Thailand lino lyakubiddwa. Omuduumizi w'amagye ag'okumazzi ag'eggwanga erya Iran yategeeza n'agamba Sonko tuwangi twabalabula naye webaddemu abalina akanyoomonyoomo akakwasembwa mu mannyo baakakasizza. Nabwe kito bano twasoose balabula ne tubagamba nti awo mutandise okubanga muyingira wazito. Kati amaato g'eggwanga erya Iraq gakubiddwa. Amaato batugambye nti amaato gano gabadde gasemberedde. Gabadde gakyali mu mazzi ga Iraq naye nga gakiibakiiba gajje gayite mu kitundu ekya State of Hormuz k'omusajja omuyirani nti bano nawe kabazanya. Era gavumenti y'eggwanga erya Iraq egamba si nsanyufu ne Iran enkola mu gyekikozeemu. Bano babadde bakyali mu matwale, babadde bakyali mu mazzi ga Iraq. Lwaki mubayisizaamu olwokyo? Kurumembo mwafudde. Kati amaato 4 gano gakubiddwa olunaku lwajjo, amaato 2 gakubiddwa olunaku olwaleero. Wakati bukuba nti ebbeeyi y'amafuta erinnya eri waggulu n'ennyonyi ezitambulira mu bbanga, mukwano gwange nazo bali mu kukaaba kaakati. Batugambye amaato ag'enjawulo gakoseddwa kaakati. Jaamu ali ku nnyanja. Jaamu oba obadde omumanyi ku Jinja Road. Kaakati batugambye jaamu akutte ku nnyanja nga w'amaato tegakyasobola kubanga gatambula. Oba ojjukira bulungi nnyo Uganda bwe yaggala bobbona ne Rwanda ng'egaddewo booda. Ojjukira bulungi nnyo ebimotoka bikurulana ebyali biyingiza emaali munda mu ggwanga erya Rwanda. Era awo ekyali awo kati emaali nnyingi eri mu kufiira ku mazzi. Kubanga ekitundu kya State of Hormuz omusajja omuyirani akola atya? Ali awo. Kireetedde amawanga ag'enjawulo mu buvanjuba bwa Asia, mu maserengeta ga Asia okutandika okukaaba. Ofiisi ze zimu zigaddwawo n'abantu okutambula tomala gatambula. Babaga nti kakati musale ku mugejjo. Indonesia bali mu kukaaba, Vietnam bali mu kukaaba lw'amafuta. Anti omuyirani munnange yagaddewo. Omuyirani yagaddewo aga nti mwenna mulina kiwulira abasajja bano abaatulumba. Kaakati abamu Taipei Taiwan, gavumenti ya Taiwan nabo bali mu kukaaba anti munnanga amafuta gabadde gaveeyo. Olutalo luno mukwano gwange lulimu kati naalumanya ne saalumanya. Abantu babagambye amamotoka mugateeke ewaka. Wasobola okutambula wokko kaakati n'omubiri osale ku masaba mu mbwadde mugeze embuto. Myanmar diite Bama
abantu okutambula kaakati bano bantambula mmotoka obugome ne buvuga ngwa nga si ambulance babaga muziteeke waka olw'ensonga tulina okukekereza amafuta tetumanyi ddi olutalo lulujje lugenda kukoma mu Vietnam baga nti abange mutandika okuba kakati mugakendeeza amafuta waddewo okusugumbisa ngenda waba abagundi era nva wano novuga kilomita zimeka novuga mailo zimeka amafuta kati gakekereza otufuta twakekereza China, India, Japan, South Korea batuga ebitundu 7 ku buli 100 amafuta agabadde gaita mu kitundu ekya Strait of Hormuz kati bawulira akaliro k'omusajja mu Iran babaga nti kakati awo China, Buyindi, Japan, South Korea, Indonesia, Vietnam, Philippines, Thailand, Malaysia, Brunei wonawo. Era wenjogerera bino ku mawulire getongera kubanga tofuna mukwano gwange abakungu okuva mu ggwanga erya Russia ayolekedde agenze mu ggwanga lya America batandika okubaganya ebirowoozo ku nsonga z'amafuta n'ensonga za Iranian oil crisis. Bamuyita Kilili Dmitriev bw'ati agenze mu ggwanga erya America batugambye abakugu nti America etandise okutegeera nti Russia ku nsonga ezikwatagana ku by'amafuta ye kabejja. Washington is starting to understand the key role of Russian energy in global stability. Nti America etandise okutegeera nti omusajja mu Russia ku nsonga ezikwatagana ku by'amafuta alimo nti naye bw'akwata waakuta n'anyiga bw'ati ate nakugamba mu programu eno ennyini y'ekiraatabaala Trump bayogerezeganya ku ssimu n'omukulembeze wa Russia. Trump n'addamu bubi Putin n'amugamba nti kwataganya ensonga za Ukraine z'oba osooka okumaliriza. Putin n'amugamba kanyige ku pesa kati epesa lyeyanyiga. Washington is starting to understand the key role of Russian energy in global stability. Ensi yonna kukikwatagana ku mafuta omusajja omu Russia amanyi bwe banyiga empiki. Kakati no munange omukungu agenze asinkane Steve Witkoff basobole okubanga boogerezeganya ku kusinzira ku Kilili Dmitriev ategeeza naga nti olw'oluvannyuma n'omukulembeze w'eggwanga erya Russia nga bayogerezeganya ku ssimu n'omukulembeze w'eggwanga erya America. Putin ansindise ngene mu Russia, Putin ansindise ngene mu America nsobole okubanga ddala kituufu twogerezeganya tulabe. Negenfuna omukulembeze wa America ayagala abasajja aba Iran bagende mu ceasefire. Iran yeganye. Oman yabadde omuntu eseganya za Iran ne America. Kati Oman asindise ka message eri Ali Larijani jowange twagala tutule twogerezeganye. Iran egambye batandika olutalo akadde kano ffe tusalawo olutalo lugenda kuggwa ddi. Twagala tubasomesa essomo tubapanishinga kyeki tubabonereze baleme kuddamu kutakula batatakulikika. Wenjogerera bino galikosha. Iran egambye ku maato gonna agayina okuyita mu kitundu ekya State of Hormuz bateekeddwa okufuna approval okuva eri Iran. Bw'otafuna approval tosobola kuyisaawo lyato lyo liba ligudde mu mbi ez'omusajja omu Iran nga balina Hezbollah bakoze Omuyisirayiri kye bakoze Omuyisirayiri ajja kufa ajja kulwawo ng'abatenda. Bano ababiri bakoze korabo ebadde ya mizinga. Ogenda kuwulira Iran egamba nti bano baatinkule watatinkulikika. Kabakiwulire. 10.5 Kampala ne 16.8 Masaka. Bukedde Famma Embuntikisi. Wonna woli wosinzira okubanga mukwano gwange otuwuliriza weebale nnyo obalidde ddala kukkiriza kubanga tutambula ffenna olina ngisonko Musa buterevu bulambalamba. Kkiriza tudde mu nsonga ekitundu kino ekyakyondo kya Buwarabu. Abasajja
aba Iran bakwataganye n'aba Hezbollah nga eri mu maserengeta ga Lebanon bwe batyo ne bateseganya omusajja Omuyisirayiri bamuyikire kanywa era mu kiro ekikeseza olunaku olwaleero tekabadde kaseera kangu eri Isirayiri ne besi za America mu kitundu kya kyondo kya Buwarabu. Gavumenti y'eggwanga erya Iran Hezbollah nga nayo eri mu maserengeta ga Lebanon aba Hezbollah nga bakulembeddwa musaba Hezbollah naye Mukasim bwe bato bakoze olulumba sinzigu mu mambuka ga Isirayiri era bakoseza bingi nnyo nnyini ddala. Kakati omusajja omuyirani n'amugamba nange kamubabika emizinga agiwulire. Irani ng'egamba ng'ekola olulumba lwayo olwanamu olumu mu nnaku 13 bukyanga batandika okubanga balwanagana wakati wa Isirayiri, America ne Iran. Operation True Promise 4 Iran ekoze olulumba lubadde lwanamu anamu gumu. Mu lulumba luno akozesezza emizinga ekika kya hypersonic. Batugambye olunaku olwokuna the Islamic Revolutionary Guard Corps balangiridde mu lulumba luno lwe bakoze mu kulumba amatwale ga Isirayiri mu lutalo olugenda mu maaso. Bagamba nti nga waliwo okujaguza International Quds Day twagadde Isirayiri etuwuliremu omusera. Ekibuga Tel Aviv n'ekitundu ekya Al-Qudus besi za America mu kitundu kya kyondo kya Buwarabu Iran ezzemu neziyisaamu oluki. Era egimu ku mizinga gyakozesezza agamba nti mu lulumba luno tukasuse emizinga 10 Horashimar missiles gimu ku mizinga eminene. Omuzinga guno bwe gutuuka mu bbanga ate gufuna ebiwakatirwa nga bw'olaba ebiwakatirwa ne gutandika okufulumya warheads endala ne zitandika okuba nga zikosa mu bitundu ebyenjawulo. Batugambye Horashimar gye gimu ku mizinga gyakozesezza multiple warhead capabilities ne basindika omuzinga omulala guyitibwa Kadir. Nagikubuulira kwano Irani emizinga gyerina kati omuzinga gwa Kadir gumu ku mizinga mukwano gwange ogusindikiddwa Hyper Shakan gye mizinga egyo hypersonic Fatah missiles 1 ton warhead. Anti jabuvuddeko yabagambye nti emizinga mikadde gyaweddewo kakati tulina nga guzitowa warhead guzito 1 ton namba egy'obuzito bagisudde ku Isirayiri. Era ewano we basobodde okubanga bakubye abasajja batugambye abamanyiddwa nga ba Iran bakubye bases za Isirayiri 4. Bases 4 zikubiddwa. Bases zino mu kulumbibwa okuli zi air defense systems eza Isirayiri zirumbiddwa. Takomye okokoka eya base eyitibwa Palmachim Air Base of the Air Base, the major facility of Shin Belt Internal Security Service Center. Ekitongole kivunaanyizibwa ku nsonga ez'omunda ebyokwerinda bya Isirayiri okumpi n'ekibuga Tel Aviv balumbyewo ne bakuba. Brigadier General Akuraminiya ategeeza n'agamba enemyezi ladda infrastructure nazo zikubiddwa. Ladder systems eziyambako Isirayiri okukonga n'okutegeera nti abasajja bano batuuse bali side ki. Kati besi za America mu kitundu kino mu Irani nazaamu naziyisaamu olwokyo. Besi eri mu Iraq erumbiddwa. Besi eri mu Abu Dhabi erumbiddwa. Waliwo mobile American bases mu Iraq bazitambuza ebyokulwanyisa bino babiteeka wano. Omusajja omu Iran
mu Iraq ayongedde okubanga alumbye ng'akozesa emizinga kw'oteeka ne drones. Omuyirani agambye Iranian army launches drone operation, says ladder collapse makes Israeli targets easier to hit. Kanzize nkavunula okawulire bwe bakavunula. 10-5 Kampala, 16-8 Masaka, 96-6 Mbarara. Bouquet de femmes. Embuntikisi. Kale akadde kongera okubanga katambula. Irani egamba kansooka nzivunulwa oluzungu luno. Irani egamba amagye ga Irani gaga nti drones eza Iran ezinyugunyiziddwa ne zisindikibwa ne zikuba bese za America ne bese za Isiraeli zifunye okwanguyibwa okukuba mu target za Isiraeli wonna we baagala kubanga says the ladder collapse makes Israeli targets easier to hit. Nti ladder systems ebyuma birukonga mizinga drones nti drone eri mu kilometers bwe ziti edduka eriko kino na kino. System eyo eyambako America ne Isiraeli okutunulira obuzito bwa drone ejja oba omuzingo ogujja olw'okuba nti Iran yabikubye dda ne bisaanawo kireetedde drone za Iran omache kitegeeza drone okutambula essaawa 9 okuva mu kibuga Tehran ekya Iran paka mu kibuga Tel Aviv ekya Isiraeli. Drones zitambulirawo essaawa 9 ngeri mu bbanga etambula. Tunulira amaanyi, tunulira technology. Olaba gwa omuntu otambula butambuzi madaala kuva wansi ku madaala kudde ku mwaliro ogw'okweyona n'oweekera ng'olinga ekikoko. Nti kiki amadaala gale ganseemu omuntu amadaala. Naye drone etambula essaawa 9. Omuzinga kika kya cruise missile gutambulirawo essaawa 2. Omuzinga kika kya hypersonic gutambulirawo eddakiika 5 zokka. Gwa mu Iran kakati batugambye nti basanze kumenya mujenje kalu kukusinzira ku basajja batugambye nti bese zeze zirumbiddwa nga Iran ekozesa emizinga nekozesa ne drones nezikuba bese zeze za America neza Isiraeli. Waliwo bese ya America gyeterekeze mu kunyonyi zaabwe nga bazitereka mu Isiraeli. America wetereka F-22 fighter jets Iran yokubyewo ekitundu bese eyitibwa of the air base wano nga America watereka ennyonyi F-22 fighter jets wakubiddwa drone z'eggwanga Iran. Batugambye nti Iran esobodde n'okuba headquarters mu kitundu ekiyitibwa Shin Bet munda mu ggwanga erya Isiraeli. Kireeseewo akasatiro wakati mu kuba nti sawa zabadde mmeka. Sawa zibadde 8 nebase sawa ndowooza nebase 7 nebase 7 enva ku ssimu awo n'okulaba buli kimu ekitambula. Iran ng'erabudde abannansi ba Isiraeli ng'ebaga nti mwandibadde bagazi ne mufuluma ekibuga Tel Aviv ekya Isiraeli. Nejjukira nti Isiraeli already yayisa dda restrictions eri abantu tomala gatambula for security purposes. Kati Iran bweto bwekoze olulumba ng'egamba nti drones zaabwe ziyisiza mu jjenje kalu. Kulwaki nti ebyuma ebyandibadde biyambako okuzitaatira yamala ddo bimala emamiima. Runway ennyonyi kwe ziddukira, control towers, aircraft hangars wonnaawo leero ku Lwokuna Omuyirani agambye nga bakoze kolabo n'omusajja mu Hezbollah Omuyisirairi tebamulese kyekimu wabula Omuyisirairi bw'atyo naye nga balina Omumerika basindise message ennene eri bannansi ba Iran muyina okwebeereramu. Twabagamba nti kasatuta Supreme Leader Ayatollah Sayyid al-Khamenei nga nammwe twagala gavumenti mugisuule ku kigendo
lindako kino ekijja waliwo genfuna ezimu ku nnyonyi za Amerika zirugogoma ziri ku besi ya Bungereza zimaze okusibibwako bomu abange ennyonyi za Amerika zirugogoma enetis za bomu ku besi ya Bungereza Diego Garcia zisibidwako bomu anytime from now ziweebwa ebiragiro abange Bukedde Famma omuziki sonsomola kakati mukkirize tutandike bwesawa eno ey'okubiri nga ndaba nzito mukko omanyi tuteekeddwa okubalansinga eryato lino kuba nkimanyi eryoba tiimu Amerika ye tiimu Isirairi mmanyi eryoba tiimu Iran kati nteekeddwa eryato likola ntya olibalansinga bibino wammanga gavumenti y'eggwanga erya Isirairi Prime Minister Benjamin Netanyahu alabudde bannansi b'eggwanga erya Iran abagambye twakola omulimu ogwasooka ng'ennaku z'omwezi 28 ogwokubiri mubadde mwekalakaasa nga mugamba temukkiriziganya na gavumenti eri mu buyinza mu Iran kaakati akadde katuuse ffe tugenda kusonjola waliwo ejjeeri lya Basij Force Isirairi egambye nti tuli mu kubo tujja mugenda tuwuliramu omusera Basij Force bakwataganira ddala ne Islamic Revolutionary Guard Corps ejjeeri awamu kati Benjamin Netanyahu agamba emyaka 47 nga Irani weeri Basij ne Islamic Revolutionary Guard Corps kekadde twagala eryejje liveewo regime change muveeyo maka gammwe kano kekadde kaakati omukulembeze wa America Donald Trump nange Prime Minister Benjamin Netanyahu twabagamba obuyambi buli mu kubo bujja muzuukuke muveeyo mu mayumba gammwe musigale nga muli vigilant akadde katuuse kaakati they have asked Iranians to remain vigilant in their homes and be ready to seize the moment. Benjamin Netanyahu ng'asiizira mu kibuga Tel Aviv ekya Isirairi n'omukulembeze wa America Donald Trump nti emyaka 47 kekadde ejja emyaka giggalibwewo mubadde mulina kyemugamba kano kekadde kaakati muveeyo mugende ku street tukole kye tukola nga nammwe mutulaze nti ddala kituufu mweta ekiseera eby'omu maaso bibadde muyayanira kekadde bibatuukeko muveeyo ejje eriyitibwa Basij erya Iran mwebyammwe mwekaabireko mwandibadde bagezi ne musuula wansi ebikola muwanike tumusobole okuba nga mutaasibwa bamaama abazaala amagye ga Iran mugambe abaana bammwe ekijja kizito ekijja kikaluba mubagambe bateeke wansi ebikola Isirairi egenda kusituka ejje era mbakakasa mu ssaawa ntono okuva kati tusituka tujja kubanga nkugambyeko nga nnyingira mu ssaawa eno ey'okubiri nti abasajja ennyonyi zirugogoma eza Amerika nga bali ku besi ya Bungereza bamaze okurodingako bankers bamuziriza nnyini ze bagenda okusuula ku Iran bagenda kuzisuulawa wuliriza wano kaakati wano wetugenda we wano njagala osobola okubanga mukwano gwange obiwulira
Bunker-busting JDAM bombs are loaded into B-1 Lancer bombers at RAF Fairford. Mu ddoboozi ly'owulira lya nnyonyi abaliko ajiwa bo balaba abasajja Abamerika bwe bali mu kuloodingako emizinga yiyo ezimu ku nnyonyi za American Netis bava ku beesi ya Bungereza. Jukira nti Bungereza yavaayo laba bomu bagisiba ku bagitambuliza ku mmotoka egireete bagiteeka ku nnyonyi enetisi. Richard atugamba omu nti ekijja mu Iran kizito. Iran yandibadde ngezi neewanika. MPs on the House of Commons Defence Select Committee eyo bomu eyo gy'olaba eyo abasajja bamaze okuzisibako bazitwala bazisibe ku nnyonyi. Mu background ky'owulira that some of it is now being waged from the UK is likely to bring tough questions for the government in the coming days. Ezimu ku nnyonyi enzito enetisi za bomu abasajja bamanyi ziwangako. Omuyisirayiri bwakugamba n'Omumerika nti tumaze oteekateeka bateekateeka bebateekateeka nga balina bannansi ba Irani mu birowoozo. Kakati omuduumizi wa poliisi munda mu ggwanga lya Iran alabudde. Omuduumizi wa poliisi Ahmad Reza Radhan agambye ng'ali ku TV y'eggwanga lya Iran bannansi ba Iran wonna we muli mubeere beegendereza. Bannansi ba Iran tekabatanda mujja kutakula batatakulikika okugenda ku street okutandika okwekalakaasa. Temuwa mukisa mulabe waffe kujja kubanga akozesa mu alumbe. Babalimbye nti obuyambi bujja tubakakasa musigale ewaka wammwe. Bwe tulaba omuntu yenna ali mu kwekalakaasa ebiragiro biweereddwa. Mu Iran akaseera ka kafyu check points ziteekeddwa ku nguudo eziyingira ezifuluma ekibuga Tehran ekya Iran. Iran yagamba nti tuwadde ebiragiro era ab'ebyokwerinda obutawa mukisa muntu yenna avuddeyo akutta akasepiki mbu yeekalakaasa oba ekidomola. Agamba nti tugenda batreatinga ng'abalabe bwe tuli mu batreatinga akadde kano batuwulira. We will see them as the enemy and do with them what we do with the enemy. We will not see them as protesters or something else. We will see them. Tetugenda kubalaba ng'abeekalakaasa ng'abeekalakaasi ba bulijjo oba ekintu ekirala kyonna tujja balaba ng'abalabe era tujja bakolako ng'abalabe bwe tuli mu bakolako. Kyemulina okumanya all of our guys are ready with their fingers on the trigger to safeguard the revolution back to their people and the country. Ekiri atabaala wonna woli mukwano gwange woli osinzira okubanga owuliriza Bukedde FM Embuutikezi. Ekiri atabaala banywanyi baffe banywanyi bapiganaje tubawadde ebiragiro engalo zaabwe emmanduso ziri ku ngalo zaabwe oba engalo zaabwe ziri ku mmanduso okusobola okukuuma eggwanga lino lisigale nga ddala ggwanga ly'abantu. Tetusobola kukkiriza mulabe kumuwa mukisa nabwe ekito musigale nga muli wamu. Bano ababagamba batyobodde eddembe lyammwe ne bajja ne balumba. Sonko nti wangi emyaka 20 bano abasajja twabategekera bano Isirayiri ne Amerika twabetegekera nabwe ekityo eyaliko omuduumizi
w'amagye ga Iran eyaliko omuduumizi w'amagye ga Iran agambye nti bano Sonko abantu bawumuzeemu konze kamba bawumuzeemu nzije bamuyita Mohsen Lezai former chief commander yaliko omuduumizi wa Islamic Revolutionary Guard Corps Mohsen atali mutabani wange Mohsen agamba Sonko nti wanje obugumiikiriza bwe tugumiikiriza ebbanga libadde ddene n'okutiisibwa kekadde titi for tat omusaayi lindako Omuziki sonsomola bukedde fama embutikizi 10-5 Kampala 16-8 Masaka 9-6 Mbarara bukedde fama embutikizi country profile katutunulire jeri gwange lya Iran IRGC okuva mu mwaka gwa 1979 ejeri no litandikibwawo olwaluvanyuma revolutionaries eyaliwo obwakabaka sa nibugwa eyali supreme leader ngono yali awangali yali agenze mu buwanganguse bwakoma wolo oluvanyuma lw'emyaka 14 Ayatollah Ruhollah Khomeini bwakoma bo batandika okufominga ejje Islamic Revolutionary Guard Corps emyaka 47 emabega ng'ejje lino weeriri wabula ejje lino liyambibwako ebibinja ebirala ebyabalwanyi nga waliwo ekibinja ekyali kikulemberwa General Qasim Suleiman oyo nga lyali ejje lya wabweru erya Iran nga likolera mu mawanga ag'enjawulo Hezbollah ejja kugiraba eryo ejje lya ku bbali lya Iran kubanga Iran yebateekamu ensimbi era kyova olaba nti bakwateganya bulungi nnyo ne bakola olulumba ku ggwanga erya Isirayiri nga ne gye buli kati Isirayiri efeesa ejje lino likulembeddwako bakomanda abawerera ddala si lyangu lyakukubibwa olw'ensonga olwa training gye bafuna nti ng'ojjeeko ejje lino erya Iran Islamic Revolutionary Guard Corps bakutegeeza nti n'aba Hezbollah bennyini training gye bafuna yankizo yanjawulo ku bibinja ebirala byonna yadde ogiraba nti bajjamu eyali abakulemberwa Hassan Sayyid Nasrallah basigala nga b'amaanyi olwa training gye bafuna okuva eri Islamic Revolutionary Guard Corps training yanjawulo era bakutegeeza nti Hezbollah ng'ejje mu nsi yonna lyerimu ku jje erikyasinga oba ekibinja ekyasinga okuba nga kikambwe mu training nti n'emizinga ginyugunyusiddwa olunaku olwaleero nga bakoordineetinze n'amagye ga Iran kibadde surprised nnyo eri Isirayiri ku nnumba ze bakoze mu kitundu kino mu maserengeta ga Lebanon okubanga abasajja bakyalina embavu esobola okulumba neekuba kyekoze Isirayiri tekibadde tekirabwangako babadde tebasuubira nti bakyalina amaanyi kumbe emizinga gye badde basuza mu tekinologi gwe bafuna ne training okuva eri Iran ebasobozesezza okuba nti bamukutte mu maserengeta ne mu mambuka ne mu center ne bamuleka nga afeesa kati ejje lino omu ku bakomanda yali komanda Mohsen Lezai agambye oli ku 10-5 Kampala 16-8 Masaka 9-6 Mbarara ne ku www.bukedde.co.ug Bukedde Family Embutikizi erungamizibwa akakiiko aka Uganda Communications Commission. bamuyita Mohsen Lezai yali muduumizi w'amagye g'eggwanga lya Iran ali katebe gy'asinzidde n'aboggola agambye nti ebbanga libadde ddene ey'obugumiikiriza Sonko nti wange titugumiikiriza ebbanga libadde ddene mu bugumiikiriza obwo tubadde tulaba ebikolebwa
n'okulabula okubadde kututeekebwako enkya n'eggulu tukwoyo okulabula buli kaseera keekadde bano tuteekeddwa basomesa essomo lye bajja okulwawo nga tebalyerabidde. Omuyiraani agamba Lazai Mohsen eyali omuduumizi w'amagye g'eggwanga lya Iran agamba nti tugumiikiriza tutudde mu nkiiko eziwerera ddala abasajja nga tubagamba nti tetulina nteekateeka ekola byakulwanyisa bya nukiriya kye tuliko kati tuli ku self defense. Omuyiraani agamba this time there will be no ceasefire until akadde kano tewaliwo bya ceasefire paka nga naffe tumaze okutuuka bwe tutuuse twagala abalabe baffe batuwuliremu omusera. Iran egamba tuli beetefutefu eri abo abaatulumba bakakase nti gwe baalumba naye musajja. Agamba nti mu bbanga lyonna lyewedde batulumba babadde basuubira nti bo bajja kube annange. Iran egamba bweti nti Amerika ne Isirairi essaawa eno bali mu kwagala tutuule twogerezeganye naye tetwagala kutuula nabo era tetwagala kwogerezeganya kubanga ceasefire terina makulu ng'ate bwe mukyayongera okukola olulumba musaba ceasefire ate mukyayongera kukola olulumba. Sebo baagala bo basinziira eyo bwe bagamba nti twagala lutalo balumbe bakube bwe bawulira nga kibatuddemu basabe ceasefire eyo ensobi tetusobola kugikola. What is currently important to US is to show the Kikumi katonyeze 5 Kampala, 16 Masaka, 96 Mbarara, Bouquet de Femmes. Abasajja abayirani bagamba Sebo Sonko nti wangi Israeli na Amerika baba baagala olutalo nga balumba wonna we baagalidde bwe bawulira nga kibatuddemu olwo nga batandika okusaba ceasefire. Nedda baaba omwogezi wa Ministry of Finance bakonkolagana n'amawanga amalala Ismail Bakari agambye twagala akadde kano abalabe baffe tubalage temujja kumalanga galumba bulumbi mumale mutambule munigine mugende bwe muto. Nedda baba twagala tubasomesa essomo. The Iranian Armed Forces are determined to give an unforgettable lesson to the enemy. Twagala ejje lya Iran lisomese essomo eri abalabe baffe essomo lye batajja kwerabira. Somo kiri oterabiranga wali osoma physics esobola mwerabira ne history esobola mwerabira era twalinanga omusomesa nga mukubi wa kiboko mulungi Mr. Sekatawa choka Mr. Sekatawa Vincent uli utya tata yansomesa physics oyo ani yansomesa history yali Madam Julie ndoza Madam Julie kakati Irani ekuganti temujja genda bugenzi bwe muti saba kati muli mukuba mwagala kwogerezeganya ceasefire kano seke kadde ka ceasefire mutuleke mukko. Irani ega mutuleke mukko agamba nti if Iran had refused to negotiate with the US, regional countries and the international community would have probably claimed that the talks could read the agreement and prevent for a war. Agamba nti Irani bwena agana okutula bogerezeganye ne America amawanga ga chondo kya Buwarabu n'amawanga ga Kalula Bulaya bajja kuvaayo wabewe endagaano esobola okuteekebwako omukono nga tewali baayo lutalo luddamu kubanga lukolebwa ku ggwanga erya Iran.
Iran egamba bana abasajja babadde bulijjo tebatumanyi kakati kekadde era kukigenda okukolebwa. America ne Israel nga bwe nkugambye nti batandise okusibako bom enzito bagende balumbe eggwanga lya Iran. Iran ebaanukudde. We will open gates of fire upon Israel. US enemies want to be safe even at home. Tugenda kugulawo gate z'omuliro eri Israel ne America. Abalabe baffe ne waka waabwe tebagenda kubeera safe. Ntegedeko ekitongole kya FBI kya America balabudde abantu ab'ente abange mulindirire drone za Iran ziyinza okujja essaawa yonna. Iran egamba America bamutandika okutulumba nga bwe mulabudde mumanye bumanya nti nammwe gate zigenda kugulibwa ez'omuliro kaliro. Kakati omukulembeze wa America Donald Trump olutalo lwokka babaze ono ripooti efulumye ng'eraga anti akadde kantwalaganya nti America mu lutalo lwa Iran bakasaasaanya $11.3 billion. 11 mu nnaku mukaaga emabega. Leero ziweze ennaku 13 bukyanga batandika okulwana bala okuva nga ennaku z'omwezi 28 omwezi ogwokubiri. Leero ziri meka 12 omwezi ogwokusatu nnaku ziyingira mu 13. Kakati bakulaga America yakasaasaanya $11.3 billion. Donald Trump ayagalayo endala 50 billion bamaliriza omulimu. Kyokka omulimu gwagamba okumaliriza yagambye nti kusinziira ku nkubamu gye bakubye mu Iran tewakyaliwo kyamakulu nnyo kiryawo kibagenda kwongera kubanga balumba okukuba. Naye ayagalayo biliyoni endala biliyoni 5 bamaliriza omulimu. Okategedde sisobola kugaza okusinga ku wano okujjako okwagaliza akawungeza akalungi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yenze Sonko Musa akuume.